nti omwana w'omuntu wakola ki wakoma Katonda watandikira lekera okutunuulira omwana w'omuntu tunuulira Katonda ensonga zo zikyuse ozikole ki ozitunuulize Katonda ajja bikola byonna era eno wiiki yakola ki yakubitunuuliza Katonda yakola ki kati nkugambye ali China kumakyana kete nangamba mami network etutawanya obudde bwaffe bwe tuzuukukirako buba buzibu naye njagala kwogera naawe Katonda kubanga mu kino ekiseera abaali balowooza nti obwana babukasuse tebujja kusoma abujja genda ku street bwetunde bali powerful. Katonda akola muffe ye Katonda Mukama yebazi ekyewuunyisa ekingi yaŋŋambye bwe nali mbatwala ku kisaawe kubanga bonna baagenda n'oli omukulu yagenda kwadda era naye telecom engineer bayinginia bombi babiri nze mama w'abayinginia nze Katonda yampa sitani kakolime sitani kakutame kakola atya Katonda yakwatse ebiri n'agikola ki nali mbatwala ku kisaawe ku Mande bayinginia mother of engineers yinza okuba simanyi Luzungu naye abaana bange balumanyi abaana balumanyi kati wanje byesaasoma bakola ki babisoma ye Katonda nze siri wano kukyamukiriza nga tayitangako mu muliro tompaana nnyo tommeza amalala kati ku Mande nali mbatwala omuto naŋŋamba wabula mami ebintu bino byewuunyisa kubanga twali twatambulako dda nga bakyali bato naŋŋamba mami ebintu bino byewuunyisa kati tuzzeemu okutambula nga ba sisters nga bagenda ku lugendo oluwanvu e China okitegeera Mukama yeebazibwe oyo si Katonda lwaki ogwamu amaanyi lwaki oyongobera ekyo kintu ekikyo kitono nnyo gwe weetaaga miliyoni 2 ze naye neetaaga ezisuka mu 100 kubanga omwaka gwamalangawo miliyoni 18 naye mu budde obwokuba nti no school fees zigenda accommodation transport biki laba lockdown bweyingirawo omwana ng'ali Uganda ab'essomero ne bagamba agenda kusomera online ffe naye twagala zaffe zonna tuzikola ki tuzeetaaga ne tuziwaayo mpola mpola omwaka gwagenda okugwako ng'omwana amaliriza nga ne sente ziweddeyo Mukama yeebaze omulabe yalowooza nti olw'okuba nti tuyimiriddemu omwaka tetuyina lugendo oyinza okuba ng'olina Woolstock wangi n'alowooza nti yakumala takumalanga oli mwana wa Katonda eyembeera Katonda agirimu kubanga nze nandigambye naye Katonda samuweereza nali sisaba naye ekyokulinnyamu omwaka tekitegeeza nti twali tumaliddwawo ekyokuba mu mbeera eyo tekitegeeza nti omaliddwawo ekyokuba nga bakustopinze ku mulimu tekitegeeza nti ogenda kuddamu kukola ogenda kuddamu okukola ekyokuba nga obangibwa mu muzigo tekitegeeza nti tolizimba ŋambira neiba muŋambire kyekyokuba nga bakubanja sente za rent tekitegeeza nti tolizimba
ogenda kuzimba wangi